Omwana chosen blood dala chitufu no sniper sap shooter akatambi mbutongole kafulumi na yemana mwe buli mwezi kugenda nebyagwo ne baba chosen blood daloli sniper sap shooter omwana akubye ebigambe bimukambireke kale kansoke kujukizo wangu save video soko jiweka like kubange chama zimabulilo likinga video edu kila kumisinde jamanyi aicho chitegeza nti buli muntu abasobola okujiraba nadala mwabagala okulaba ebyononese likinga video ate natanda tuyungako mutongole bambi nawe nkusabye subscribing boma la kwata mkadeka jie mchigambo personalize wakantile mchigambo ore gambila ntibam please turn on that notification bell songo jakuwa zifuni dadala bulunji nyohunji Dala haja tika lado muno nyeko guwa inebizuwe vienja ulo alomba dua haja kubachi kumalira bulunji nyo njini dala boma zoku wanga ate ojiwaka like gamba muno ntika speedy viki katu tuwalide mtu genderao tusimbude anti ngomwezi tugu gala wate mlo ozo mwano mlenzi choze ni blood ya imba onkuma onkuma taje tizo kang oli sniper sharp shooter ono ya fuse da sniper ya sharp shooting zenda November tubadde tunonya katambi kyaka naggala wakatwera bize owechovu na kankaka ate mulowozo mwana choze ni blood taze buzina nkuba mpya ate ne face najira giradala ne baba sikachi abadde ne mboko y'omuwala oba mwana munyarwanda Naye ono si muganda habaganda tetuli balungi kwenkana wano ono mwana alabika mnyalwa anyway saze kugeya ekindese kwe kubategeeza nti munange omwana omuyimbi ono chosen blood owa sniper sharp shooter hit maker akatambi amazina ina keterayo yekenyi tebankwata sale sale yekenyini kale nyina wenkasanzo baba wali wampereza katambi ka chosen blood nangama viki au utambi tu hapo manyire yo kuviki exclusive soko kaisemwe gali konzo ontio kakati akatambi akengeri jenkala bamu kali mo mwana chosen blood yaimba konze kaimba chi sharp shooter konzo ontio kanka twalire timu byononese so munanga akatambi kekano wakumanti YouTube mujimanye bisele bisinga mateka gayo gaba makakali nyo ate nange buliwemba sindika mu inbox yango okuba wakatambi nga kano ate WhatsApp yange mujijuza bujuza ne freezing so nolwecho singa babutambi buno echo nakimala nakoma kuwecho vuna bonerera nabonerera ddala so kakati tugenda tunonyayo anigwe tugenda okuwengule omwaka guno nga gugwako na ddala mu nsonga z'obutambi buno Ndozo bengule zino abategeka TikTok awards UG extra gwogendo kuzitegeka. Oba tunonye pama awards nga zirimuko abasingo kuta. Ndoza pama awards omaba babateka kategole y'abana abato obutambi. Nti yaka akati okusinzira chosen blood engeri gyokikozemu omwana mukatambi wateka mulungi. Kati ate okusinzira awadi owechovu ya jitute ya kusinga wanone wali echo nedda kibate kijjakola eyengule mba sijja kulonda naye abasegu bali wano muyinza okulonda obulonzi kale mzajanyizo okubeeranga ngambanga bulijjo ku nsonga z'obutambi obugenda masono okubeeranga busaturatinga bino bye bimu ku bintu ebiri kubeeranga bitta ennono ya Uganda sigenda na gamba Buganda yokka cause Uganda akanjizingire wamu erimu amawanga manji ate buli mawanga oboli awogaline ennono zaago ze gagoberera social media smartphones azitufukidde kizibu okusinzira katambi kano akalaga nti chosen blood si yabadde a shooting aka video kano basi ya kuteka clip kano waliwo omuntu eyabadde abakwata then nechera chenda bye mukatambi kano babadde bali mu massage palu bwemba sirabye bubi ate okusinzira ekifonga bwe kibadde zino si lodge zino ze tugamba nti yabadde lodge n'okusinzira abantu bwe bali kozo omukyala inaka akutte akayinja mu ngalo akitegeeza oboli awo yabadde agenze mu sauna kumunyigako ka masaji omanyi masaji paruze zote mmanyi nnyo bikolebwayo nenge ekyamazima bwe tugamba okutaganjula masaji paruze ebintu ebikolebwamu bintu bya busegu kumpi bwerero oba oli awo
Cause abasichala abasingo kugenda yo bakola yo mize mibi. Asibo na erate munkwata bubi. Then nabantu abasajja abatera okugenda yo babera bagala nya abaana ababobu wala naddala abatala balabika obulungi okubeera nga be bakwata ku mibiri gyabwe. So embeera ezimu ezitera okubeera nga ziddira mu kaseera ako. Sandi agadde kuzigenda konyo wala nenga kye mulina okubeera nga mmanyi okusinziira ku nze bwe interpreting zoba bwe ngezezaako okutaganjula akatambi kano kasomasoma abwe kabadde akatambi kalaga nti oba oliawo kakwatiddwa mu massaji paro aha oba mu bifo bino ebikolebwa mu massaji so kiyinzika okubeera ng'ono omuwala gwe yabadde naye ye yabadde agezaako okumuwa service eya massaji oba kati mwagala njogereko kimu na njogeze ebitaliyo munve na konze wiki exclusive ke mkutu kwetuli musubscribing era mubere bulungi video temera iradi wakakaiki mwera.